Mune Uganda, tukwa nilizo kufebweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutusewa keuo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende yeweru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dale waka, baka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weli, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Msambu, chenda munya, lusambu abiri mumwenda, oba, noti msambu munana, abiri mumwenda, atano mobili, chikumi atano mutano. Kale, nze sonko Muhammad, tuli wano ntugeza ako kwa yamu kwa ni muze, mze nzikiza ako kumanyago. Sebo nze Patrick Nkugwa. Kulu Patrick Nkugwa, alino mwana, ono gwenzo kulaba, wakami Nsubuga gani? Nsubuga bless you. Nsubuga bless you, Nsubuga. Nsubuga? Ngambo yu bitintini, Nsubuga, oli otia. Mbuza akoli yote ya Nsubuga. Nsubuga, tuwa kuiduwa mulango kujia okumubuza ako. Tumteke kwa tulawa loo mtuwa inzo kubanga amuyambako. Jukiranti neobo inanusu lukumi. Juwebe loo inzo bolutono kusaidiyo. Neobo mlalu inzo kuba onene. Nsubuga yeta agebi okulia. Yeta agaka woka. Yeta agalua kandukipa imiliza mga abana. Kubaka tasobolo tula noko imilia kwe kuzibu. Mzee ya gamba singa Nsubuga asobola okuyimirira kijjaba kiwedde. Bwe kiri mzee. Yesu. Singa yimirira. N'okutambula ebintu byebizibu ennyo kati gyali. Saba asobola genda kusomero n'asoma n'akola ebirala byonna ne yetwala emmanju. Ne katasobola kweyamba yamba nze muyamba. Nze muyamba. Enkofira by the way. Ndije ko bate bantu bakumanyi na nkofira nkofira giye ko bate bakumanyi na nkofira ya. Kwa atero muyamba ya magenda maa. Mba iranze muliko. Tuwali mtu malala muliko kujia konzi. Kasela chaka zibuko sinze okusanga nga oline mutabani wono. Koga matiba nanga. Kasela kesinze okusanga. Msaji ono tatambuli ya kodara. Bulikimu. Sichakola. Sichakola. Kwa hivyo kamera TV. Sichakola. Kugamba nduo na hii. Nobu ya mbibutono kakati yembela jendi mwe mbye nyo. Waluo ebintu ebizibu nti omwana ntagenda manju nga gwo musajja tage eranzi mwenyonera wabali wenyini wali weyononera wemba siriwo eransanga ali mu bubi nenduka muyamba So tubadde tumanyi nti bamaama sometimes be batera okulwana n'abaana babo okubaawo nabo ne tukoze emboozi enjawulo nga lwo taata tubidde ne mutabani we n'ekisinga okuba ekizibu nti kutambula. Ino mtu wainzo kubira ungo inaya magezi gona. Getu inzo kweza kulaba anga Nsubu gona. Nsubu loku imi lida na atambla na yetu wali maju. Obongo bobo kolaburu unji nyosibo chidi mzee. Obongo bobo kolaburu unji. Tena buzi huku mutue. Chikiza solo genda kusomero na asoma. Asobola. Singaba atambula. Aba asobolo genda kusomero na asoma na akomao. Soze mpenda siwaga lukubira anga kutema tuwa benti. Mwana mwrenzo na asobolo kubawa unga abana abalala. Waluo mchala gubaita mchala. Na Luyima aliyebwe yogereza kandi abantu nyizo okula binamba ye omchalo ono atero kwasaganyiza ko abantu abayinzo kubanga bafanagana ko ngo omwana ono nabanga abayamba ko nokula abantu basobola okuyimirira ne basobola kubanga bakolachi nga batambula nobulamu ne basobola kubanga boyagaza kubati kidudde ntabana bafanagana ko bati basobola bawo nga bala mudala. Mujikiro mwana gubaita rania, bashira ni ya bela kasanga tiao. Tuwa kule mbozi ya rania ya bela kutikito kuku. Mugezi nyo, atege ila mchimucho nechi genda mumaso. Naida na ye, ebintu bie, ageza kufana gana ko ngabu hati. Wache baita spine bifida, ni wabao nechila waba chita batia. Halo, mami osibi otie yu. Halo. Halo. Kukubido tambula. Halo? Halo? Ombulira? Halo? Obadeto ombulira, osibi otie yu mami? Ndiburu unji, vigenda bitie yu? Owai, nino mwana wano, awala programu ya wakoze tuwajianga tukola. Wenyaga lobatu kule program tumukuletele kwa mulabe. Echidi chenja ulu kuyenti ye mama ya mulekira tata ya tubide na ye. Bali saidi ze banda o. Banda.
alibanda bano mpoza abo mtu bangamba bebaita spine bifida kiri ku mugongo baku mutwe kiri ku mutwe hydrocephalus wama abo mtu hydrocephalus ali miaka wano giri ena nayo kutambula kwe kuzibwa tula butuzi kyokka oya tate ko kutambula ate ko tambula oya wa hydra ba tambula tegeza tubene subyo najja tambula yajja kutambula aje tuyige byokola aje tuyige byokola kuba ekirungi kyenda bye kuwono ekyenja oloku kulani yanti ono yo mtu aguwanirira kati yabate ko kutambula eta kama exercise kati najja kutambula kati wakadiriwo nabayo nyencha sande mbe akujyancha sawa mmeka sawa wongata ngo jaba woli paka kaongeezi kale sawa tano before lunch time katulabe ngatukola program tulabe kale banna mchale bamita mchala na Luyima mchala Luyima mchala Luyima alipo yogede dawa kecha exercise cho yogede kwa gambi una ino tambula labo mushiba buti no muwani yogolo kuda ngamuguluka amuguluka gakoze iki gagagumye yogolo kula banga kampora mpora inoba bwatu muwani lide agwa bugwi okay so atugambi ajja kutambula so katutekemu esala katonda tusasi to manyi sanga tuinzo fune sanyu dala ngo mwana na yaya ambidwa kuna solo banga atambula kangeze okuba amasimu agenja walira abantu benyinzo okusubira okubanti bayinzo tuwo byambe manyo muzeyi byambe biba mungeri nyingi nyo waliwo byambe butaba bwa sente nenga bwa magezi atenga gasolo kuyamba nokusinga inzo kuwa yo byambe ngo lyaja kugamba anti eyo mwana no nja mufunire somera akolechi abiringa tumutwala musimuru bweriti ikyo kyenyagala wampuri ali yamasimura gabana bano abichika kino giegali kati inzo kwa imuzi akisanaga mu mwana tumutwale musomero wali ajiringa abi asoma baba ngambo mwana katatusenoku okusomona ye Kalina manyi gatambula. So singata. Baila ono nze ndabanga no mulamu okusinzira kuba nabalabe tulabye. Kami ono mulamu ddala. Tulwa ozalwa kinze ndi wano wakano ono omwana. Nnali bade ngenda ninga bakanso nkangene no nye emirimu ne sina kwenza mulekera musobola kujja konze. Cho singa banga se doctor otambula. Omanya kati mulese kusomero kwa ngende nkole nja kudda nkole ki? Mu picking muze. Oba yinza nokuba lya kumpi nga wenda ba asa bajita asa. Asaya. Asaya waneno. Ndi abasobola okutambula nage na kusomera mana avai na koma. Koma yi. Kizibu kyali no musajja ono. Okay. Kale abantu abayinza okubanga mutukwasaganyizaako all sides mwinzo banga mutuyambako kinzo best ninyo nebo tuyambye ku mbeera ya mafuta oba byakulya oba kikyonna namukono gwe ngongezaako wano laba nga nkwasaganya ku ssimu waliwo omuwala bano bamita Asha Bulesi aina omuwala muwala gwe so manyaga ne mwebu zaka ndo bayina ina magezi gayinzo okutuwaayo kale so tuyinza obutasuka wano naku olwa leero inako tugambaye mzee akalala konna okay nsaba abala b'omwana ono mu kaseera kano omuzira kisaayi najaali abere nga anyamba omwana ono abere nga akola ki nga atambula byambi bonna bonna oli wabasobodde okuyitiramu okunyamba sina bweŋŋaana Kale nze Sonko Muhammadi dine Angel Marina no kukamera nyongera okujukiza aba Betty's Touch and Peter Studio abasangibwe bulobawo ku nsonga y'okunyirira yagala okunyina okulabika obulungi olina omukolo okupangisa goma si kutimba ku mukolo okusayiringa nviiri Betty's Touch and Peter Studio basangibwa buloba enamba z'olaba squeeze back awo ezirika ebifaananyi bya saluuni ye make up and something z'oba okwata ne oba oyagala kuyiga kisobokera ddala nyongera okujukiza nti gwakomawo mu Uganda tukola airport pickups tukutambuza okuva ku kisaawe Entebbe paka ewaka okitegeera ewammwe ku myango ng'oli safe I myself nzija nembawo ne nkwaniriza booking nga bukyali otuuka wendi awo ne nkuvuga paka wake wammwe ku mulyango suplex jimba sange babweyogerere ku luguudo luyitamu oludda e Bukasa awo nga wakava mu kavulo oyambuka opposite former infano kaina gy'osooka okusanga waggulu kufulesookera ddala suplex jimu ebasangibwa ate ngenda kuza omwezi 2-3 lujja kuba lwa mukaaga tuyinayo bodybuilding tugenda kulonda Mr. Central edda gumwayitanga Mr. Kampala tujabba Christy Garden zao ebwe yogerere nze Sonko Muhammad tusinkane mu kitundu kyaffe ekirala nga tukwasaganyiza ku mwana mulenzi ono tulabe nga naye asobola okutambula
obulamu bugende mu maaso. Assalamu alaikum. Mwine Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tino bumanyirivu mu kuvuga atera ku miwendo egisaanidde. Katino gwe yiteza okupikinga ku kisaawe okutusewako ewuwo tweyune. Atera naawe atekateka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Katino mwanattu tuddemu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti musanvu noti nkaga mu musanvu. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mubiri chikumi atano mutano.